amazima genyini olimu programu ya tuwa tusome tuchari katebo kana kanke tamu bizinga erange ngeri je tukakutemu ye yakisajja kikulu wambo kya tula mulombero wa wante esula je tuliko erange kyagenda mu maaso esule yokusatu eya katebo kano esule gamata abajambula bandike seke nketa mu bizinga ke katebo akawandikibwa Edward Namutete Kawere nze muzukulu wa Mugema munachala kwata sente mpya ne nkadde sule no wetwaji kumya ku mulundi guli mujukira obulungi ddala era wetu simbolide nawuliranga waliwo akolobyo oluyimba mu kisenge ekimu era nzijukina ng'ebigambo ebyalulimu byali bifaananako bwebiti kimuli kyange yanya ekimuli gwe looza yange jangu jangu ndabe ekimuli essanyu lyange jangu ekimuli musesa wange jangu nseke ekimuli mukwano gwange jangu ekimuli mulungi wange jangu ndabe ekimuli omwezi gwange embeera ekimuli kasana kange jangu njote ekimuli ensulo yange jangu jangu ekimuli amazzi gaffe jangu nsene ekimuli bye bigambo byali mu luyimba olwayimbibwa nze siri muyimbi kyovuola basiruyimbye naye gw'osobola oddukolamu oluyimba mu ngeri emu oba endala nga lusirisizza nnayimuka nenyegekereza ku madirisa ndabe munnange ng'agasibiddwa era n'oluggi n'endukaliga nazikiza ettaala naye nga nnaakagizikiza oluba nga nnaakaluteeka wansi nawulira ng'omutwe gumbobba era nga gumboyaana gunneetooloola era emmeeme ng'entawuka entoobaana entyobooka nga naatanaka olubuto nga lunsimbye kakenge nga lundi mu mannyo era n'otulo nga tunzengeredde nzenna tuntagalimbya era nga tunteevuunya bwe tuti mu munye neewuunaganya kunze so ndidde ki mu mmere temubanga ate banteereddemu naganga waaki waakanywaokawulire nandi ki kyokka ate nga tekisazikana mu birowoozo nti mu kabiri nnage nga nsiiti mwali muyinza okwekukuma muba kale okwekisa omwoyo muzinga mu bwe gutyo era omwefunyu ng'eggongolo nawamma nti emuliiso yange era nga ngikolezezza najja mu kagunguuka ng'obukerenda bw'omunkuduulo oguyungulula oba kale okujjulula obubatuzo obw'omu mmere gwe baatuwa oba gwe baatuwa luli ekidumusiiro kyali kitwererawo ng'abayita ne batuteza emmere omwali obulukuumi nga mmizeeko obuweke nga bw'obwo nawulira nga ndi waddewaddeko era otulo twannyanukula saamanya kyansisimula weewaawo siri kifaggulo naye ku luno otulo neebakira ddala twa lubandasi era nabandagaza tubandagaze bwe nawawamuka ne mpulira okukeekeeterera mpozzi okuseekeeterera n'okwesugunya ku ludda olwaliko lugogoma w'eggwanika kunze mu mwoyo nti simanyi nga mmese tibi mmese eyo kale namagalaza omutwe era nga nkukangabazza nafaanana okuba ng'awulira oluggi olwekaaka empewo ey'obutiti yansoya era emu n'okwebikka ne yeebikka mu kibukutu kyange nawulira ng'ekintu ekyekwetula ddala eyo yali teyinza kuba mmisi kubanga yandibadde esalasatta nnyo singa yaliyo olwo nga ye lwaki kyali kikkale musotaana ndi kikapa ye ng'ate byo bwe byali bivuddewa kyenneebuuza byali bivuddewa era nga biyiseewa nazikiza ettaala nga nazikiza ettaala nga mu kisenge tebiriimu nga kikalu ate era nga sirabawo kanyigooli konna we biyinza okuba nga biyise kubanga nga ne we byali badde byewogomye oba omuwuliru mwe byandiyisizza okwewagaanya ne biyingira ate nga n'eggwanika lyonna liggale era nga kunifu nnyo nasoberwa era ne mpulira ng'omuganda w'okutya atandise okunsegunya nga nsensera nzenna
Mbancha tongeza, era nga ndaliza, nkada, era nga nsenge kolwebe ya lwebi luwozo. Ate nga na maso gange gama nyide chikululu. Nendaba ngechi yenze yenze chomu unte ye mulula. Katonda wake. Lumbe kafulu nabe byomere chono. Eyala nanyi. Sima nyidala nari ntanise kutia buti. Nga neche nari ndabye biluozo bibiali bichijinji kisewo. Obakale nga bibe jereza. Na ye nerita. Ununari ndabye muntu ye njini. So sechilala. Na huli la ange chisumuluzo yeti nyekereze kwa muluji. Ya nerwe kaka angalwe sesa emirundi ebiri. Noluvanyuma uwamelela wakati guse nsolima. Na mwenye nyese muli siso yange. Nenyambali mpali yange musokoso. Era matanka ni nama gato gange. Neganzi kechi gire. Na hile mbansi tukanti ngende ntambale chibade chibukuta. No kwe yuya. Mpulide nswagiro no kufufumba mukakubo. Era nendaba no kumunyenya mukanyenyo muluji. Nebi kachipaku olo kukomia mumakende gire wenakoma. Era na yasamirira. Nekerekesa malusu munsonda z'omumwa ngagiregeza kale bwentyo. Nemindirira ebijja. Oluji lwaggulu akawenge. Era omukyala nampita mu kaloboozi akatono akampulikikiranga akalkalangu fumuko. Nti mwami! Mwami! Mwami bannanga webasedda! Maama n'oluji teyalusibye yiyo otulo tuno. Wano nategeera ng'abejjereza bubejjereza kubanga nze oluji nalusibira ddala n'engalo zange ate olwo nali silusibye ntya. Yaggulawo omuwogo. Ne yewaganya omwo n'ayingira. Yansembirira nga bw'ayita naye nze nga nkonye. Nga n'ensanafu okunkubako omugendo esobola okugunkubako ne yeekuliitira. Bwe yatuukako n'ankwatako nga bw'agamba nti, mwami, ddala weebase. Ng'ebyo byonna nga mbadde mbireese. Bannange yeebakidde ddala eby'abakulu. Semanyi nno oba maama n'obukoowu bwe bukuyingidde amangu buti. Kale wano yakyusa ku nsingo era n'eddoboozi yalikyusa ng'alinga alina gw'abagulizaako era nnawulira okwesesa kw'ebigere. Abantu nno nga bataano baayingira mu kisenge era omukyala n'abuuzibwa oba nga nnali ddala neebase. Kuye nti mwe mutiira bwereere. Eddagala eryalungiddwa mu kyayi n'emmere limala bumaze okumwebasa embologge. Obudde kejenge. Naye maama, lyebasa bubi bulala. Omusajja omu eyayogeranga asabuliza, yategeka banne okwetooloola ekiriri, era yalagira omu eyalina ekiso okusembera, n'obutalonzalonza ku kinsugga singa mpawamuka, oba kale neegologoonya, oba ngambako kyenkola ekirala kyonna. Batandika okutaganjula n'okwefukula mu byange ng'omukyala bamulisiza. Nawulira nga basekera mu kikonde bwe bagguka ku kateretebwa kakavangata k'empapula z'ensimbi e Japan. Mpozi baali balowooza nti bagudde kuzaa kuno anti nga mukugujubana kwabwe tebazeetegereza. Baba bamulaba nti okumpenja ate kayegula. Baba malaka tokumpe njaka yegula oluji nelukonkonwako ekimpowooze. Bonna baamaguka era nebatunulaganako nga bwe bataza amaaso. Nsiiti nga amaze okwetolooza ekisenga amaaso era nga n'abamu batandise okutiitiira. Yamenyeza omutwe ku ludda eyali eggwanika. Bonna ne beeyiwa ku ludda olwo era ne beevumbika nga beesolosa mu lyagi ly'eggwanika. Kikukutu nno. Ate era mujjirano bwe ntyo nno neetegeera ng'eggwanika eryo lyaliwo makweka nsaamu. Nsiitinga oluwenga olumu olw'oluveera lw'ekiteeteeyi lumuli mu nkwawa yasojja olimba ng'alaga eyava akukonkona. Bwe yatuuka ku luggi yamuyimirira n'ategereza n'oluvannyuma n'aluggulawo mpolampola nga bwe yeekengera ate nga bw'adda gyelwali lulaga. Yawanula ekikkowe nga bw'agamba nti
nawe kangute otukubye wale mmeme iba nange oluddewo okutukanga otyo bali batandika okututunuka nga basotya nga bava mu ggwanika musoolesoole era nga baweddeyo olukiiko lwakubwa ebirowoozo ne biwanyisigabwa nga abamu baagala bantu gumbulire mu kinaabiro enjole baginyugunye mu nnyanja oba kale bagiganzike mu byuma by'eggaali y'omukka egimementule ate abalala nga basemba kunteeka mu mmotoka bansindiikirize nsiti naye yalabika nga kino kyasemba kyokka waliwo emmekete era embagubagu y'omusajja mu luguya eyabawumbirako ddala bonna n'ebirowoozo byabwe n'abikoŋŋenteza yagamba nti mwembalabye muli balalu era mwagala kutusombera kalunsambulira mutya yagamba nti kale obanga likamaanya emmotoka mwe lyajjidde enju n'ekifo kino lyabyetegereza mulowooza enkya terijja kukungaganne gaalyo oba kale okugenda mu b'obuyinza bajje batuzinywengera mujja kulabira awo abampi n'abawanvu nga batuyimbamu obwala e bannange nga ddala kale kiki ekitugana okulitta kiki baayongera okubimuumuunyamuumuunyamu era ku nkomerero ya byonna ne basalawo kyakuntirimbula bwe batyo baatandika okutalaaga okwebungulula n'okweteeka okwetooloola ekiriri kyange kyonna tugwa mutuba tusome mwe tuli era nga tugenda mu maaso episoodi y'olunaku olwaleero kanjikomyawo yesu lwekyagenda mu maaso naye munzikirize tutandikire awo bwe tunaddamu okusisinkana awangaale ayibeene.